mkama feba zibweho gambo ya kazuli bulonji njaga ukuweza katonda kulobula mubo njaga lugulumiza katonda kuwanga mulonji aba pia wakatuwa yunga komba niliza nyumnyari ya mkama fe yesu aba kadaba ziba followinga mkama wa winyo mkisa njaga ukuweza mkama kulobula mubo fe hallelujah njaga ukuweza katonda happy new month tuingido mwezo mpia tuingide epli chitiba tuchidiza katonda tuina suwe jetu kendo kuiga ko nzikidiza katonda ina gwagenda okwogera naye agenda kwogera ni meme yonage agenda kwogera nage so nsabyo mpa amatu nsabyo kwate peni yone kitabo tugenda kuyega sigenda kusoma nyo bible ngenda kubala leader story jedi nina points zenzize ransonga points zwera ko so that's why saka kuisaka dekona naye nga tugenda kusoma ku story ya Yusuf asangi watu genda kusangi egenda kusangiwa mu kitabo cha Genesis 39:41 bachitegera so abasinga tumanyi Yusuf tumanyi Chiecha liku Yusufu, tumanyi umulembe gwego na gona, tumbla yu na yu na ukuvirada ukugene misiri, hallelujah. So njagala, nina echo kuyiga, njagala tu mujani ya Yusufu yu, tuweleke linga mabitu gabana fina, hallelujah. Ya mkama kumpero mkisa, mkwa gala nyo yuwele kusubscribinga, wewele kulikinga, wewele kukomentinga, no kusharinga. Mkama kwenye mkisa, katoeba za katona. Umi mtu kutata mkwe wazura kasira kana kugulumiza mkwe chetiwa ilanga mkwa aniliza jango mamire mkama jango yogide liye memeza fe mkama mva wala visiwe mkwe suye suma na katundu mlamu amina hallelujah tugenda wasoma utake 39 tulabanga Yusuf mamu senengesa MCD potifali umami wa fala wa mkulu wa mambo wa umumisiri na mutuala mumukono guaba misi Gwaba Ismaili, abamu selingisa eyo. Hallelujah. Wasoma kunyiriri ezema bega tulabanga. Yusuf ya ine bila kubula mungu. Nyo tungina tanika, tutalise. Yusuf ya ine chiloto kubula mungu. Yusuf ya limo galanda mfamile ye wawe. Yusuf ya lia ya galiwa. Yusuf, olokwanti obula mungu mkuzali wakwe ya liko kolu ya katunda. Yusuf mkama atandi kumula gachali banga chali mwana mtu. Ebisa ebisa nga tu experience zenye chintu echo. Aba munga tuwa tuwa kalokoka. Obanga tuchaliba na batu. Tuine bidoto bitu zetu lota. Tuine bidoto binine kubula mubwa fenga tuchaliba to. Ino netuwe buzo babidu tuka wodi. Yusuf ya ine bidoto ebinene ebimu singo bukulu. Ya ine bidoto bia future ye. Na ye oroku banta abantu bali mutebamu tegida. Elanga na awe. Tuina ebidoto. Oinzo kuba. Oshitegida. Oinzo kuba. Gwendo nga tobi desine ingo. Una ambitions. Oine bitu bio ze oulilanga. That is you. Elanga focusinze kwento chili kuba. Oine bitu vyo zole uelangida kongoli mwana mto. Neba kufumo vlalu, neba kufumo vusiru. Watu deno mubloko likatunda. Ine bitu vyo zatu vikulida. Na kulaga alikutambu zama wanga. Na kulaga alikukoli zevi nitu vinje. Oliba wama nyumubweleza. Oli, you know. Abidoto binene, olifuga. Oliba akubyo tandika. Mukama akulaze nguli mu office zizo. Na yenga mazima. Wobirotila. Obirotila jeba kuzalange wamwe. Mnyuba ya taka, chokulio kuchifuna, chizibu, oshite gira, mulibanji, musiba kufene na, you know, yembele yonga waya bayi, waya tulebido tobyo, ngebido tobyo leta. Bisu kakumbela jolimu ne society jolimu. Nga society jolimu, wajigambe bido tobyo bandango bila musiru. Yusuf yali musiru mumaso gaba ganda be, yali okana katategira, keyo gezi, laba mwichiranga seka lotila. Na inzo kwa njugida ni nakalotila wanoneste kalotila. Ngoi nebi ntubyo zogu lida baganda hapo. Pami kuwano jonoga mazeno mkama yansuri zaadi. Nibaga magomu siru. Gwa ina background. Nga background ya temachinga na bidoto vyo ina. Esho chena chituka kwa abawele zaba manje. Se singa background zaba temachinga na bidoto katunda vya tukiliza mwela mwwe. Na ye njize kuzamo maanyi. Nzese kuzamo maanyi. Sinsonga wa Jehova, sinsonga ozali wa mufamile chi, na yet focusinga. Tetu focusinga, don't focus on your past, but focus on the one who knows your future. Tufocusinga kuoya amanyi future yafe. Oyo, chia yogile, chigambo che chia yogila. Tetu watu gobelila, kumanga ya amanyi mkumekelezayo. Yusuf ya focusinga kuoyo amanyi future ye. Ya focusinga kudobozi, obaya focusinga kuwebi yabimu gambi duwa oyo amanyi future ye. Echunafu wechutu, wechutu wera motima noga botia. I will not focus on my past. Oshitegira. Oba benkuze nabo abatanzikiririzamu. Oshitegira. Gwata somwa. Osobola kufuka omuga somonsi. Iba kui service. It's nani. Iba kui satagasa. It's tough. Kubanga ilawo. Usinza background yewe. Tuda ku human understanding. Tevam. Yes, we yali avenda zalesi. Nibagamba.
Philippe, yali Philippe. Ne bamugamba nti nno ye tuzudde omununuzi ava mu kibuga e Nazareth. Yabadde amu n'abagamba nti mu kibuga ekyo muli mu Nazareth mulimu ki? Musobola okuvaamu kabaka? Kubanga Nazareth kali akabuga katono ate nga kabaavu. So tebusobera kuvaamu kabaka. Kabaka tesobola kuveeyo, okitegeera. Kati nga nawe ennyumba ye wamwe wemanyikiddwa ku kyalo, ennyumba ekifulukwa wemanyikiddwa, ekitundu mwova kimanyikiddwa temuliimu muntu wa mugaso asobola okugasa eggwanga. Naye nze kugamba ebirote biri ku bulamu bwo. Katonda afe taresa kye yasuubiza. Katonda afe abituukiriza. Tulaba Yusufu ng'alota akyali mwana muto. Alota ebinwa by'enkubi y'Abaganda bye bimuvunnamira. Alota bazadde bamuvunnamira. Alina ebirooto ebiraga okufuga. Yusufu ku bulamu bwe kwaliko ekirooto kiraga okufuga. Newankubadde yafunanga challenges mu lugendo, ate nzo kugamba nti alina ebirooto oyegganyizibwa nnyo. Era ebiseera ebisinga abaana Katonda abaliko ebirooto eby'enjawulo mu famire n'oba ozaliddwayo abantu bataano, wabeerawo omwana omu ayigganyizibwa, wabeerawo omwana omu azze ng'akula ne rejection. Ekyo kaba kabonero kakulaga, njagala weekubemu ltoki mu bulamu bwo. Ozze oyigganyizibwa mu famire yo newankubadde nga bakuzaala, twakiyitanga olutwe, gwabeerako olutwe. Buli kimu ekikolebwa mu famire gwe gwakikoze. Nenze kugamba kubanga Satani yalaba amagenda ago nga manene, yatunuulira emmunyeenye yo ng'olina kubeera kabaka. Satani ayagala okuyigganya akutamya obulamu ng'okyali muto. Abantu bangi bafudde n'ebirooto olw'okwetamu obulamu, olw'ebyo ebizibu bibatuukako, olw'okugaanibwa mu society. Naye nga ku bulamu bwabwe kuliko kkoozi nnene, ku bulamu bwabwe kuliko ebirooto ebinene. Nenzize kugamba nze kuzzaamu maanyi. Yusufu ne wankubadde yayiganyizibwa Baganda be batuuka mu pulaningira omuta, olw'ebirooto ebiri ku bulamu bwe. Satani yakozesa Baganda be, okitegeera. Naye ate Satani n'atamanya nti gye bakoma mu pushinga, mu magenda go, omulaba embuyaga kibuyaga ku pushinga, ovudde mu famire ze wamwe tebakuweeredde, oyiganyizibwa olumu abazadde bafudde ng'oli mulekwa w'enjogerera kino. Satani yagezezaako ku pushinga, naye nga jjukira olina ebirooto bye walootanga Katonda ng'alina by'akukoledde, ng'oli mu bifo eby'enjawulo ebitafaanagana na wawe okolidde. Nzize kugamba bigenda kutuukirira. Haleluya, bigenda kutuukirira. Chama ni chitukira kwa Yusuf. Wano soma story yo. Uja kulaba Yusuf weba mselengisa mubudu. Episode visinga 12 mani tugamba katika nzeko kubalogo. Katunda inebi njibia yogede mubla mubo. Elaba dango wabado sabano usiba. Katunda nga inacha yogede. Hallelujah. Ate watuso kogida. Watuso kola. Aina wasosezo kuisa. Yusufu kubula mubwa kulike ebirooto by'okufuga. Bitwa kulitanga amawanga gamuvunnamira. Naye ate alina kusooka okubeera muddu. Alina kusooka kuyingira mu nsi engwira abeera omuddu. Awo nno ffe wetuviira ku mulamwa. N'ogamba Mukama, Mukama wandaga, ogenda kumpa kampuni. Ate ndi eno ku kyalo nkola bwakadaama, ndi ku kyeyo. Ate wandaga Mukama, ogenda kumpa obufumbo. Ate kino kiki? Ate wandaga Mukama, ogenda kunkolera bizinesi, ogenda kumpa omukisa. Lwaki embeera eganye? Lwaki nyongera kuba ng'omuddu? Yusufu naye maybe akyebuuzaako ku birooto by'alina eby'okufuga. Ate kiki ekimuserengeseza mu Misiri etali ggwanga ye okumutunda ng'omuddu? Ekiseera ebisinga Katonda levo kwakutadde nga talina kutwala bali ku top, asooka kutwala mu practice. Yusufu ekirooto kye tekyali ekirooto ky'okutuukirira, kubanga Mukama yali agenda mutwala mu kifo ky'atasomeredde. Yalina okusooka omutwala mu training, yalina okusooka omutwala mu buddu asoyige ayige okugavaninga amaka. Ng'onoofuga tukimanyi bulungi, omuntu yenna era bagamba omukulembeze omulungi alina okuba nga n'amaka gazze gafuga bulungi ng'ekyokulabirako. Era omuntu gwe banaalonda okubeera omukulembeze bamulaba ku society ng'alina ebintu by'azzaa kulangira ng'alimu elementi y'obufuzi. Okitegeera, abeera mukozi, abakumaakuma abantu. Yusufu nga Mukama tannamufuula, okitegeera, nga tannamutwala kubeera katikkiro w'eggwanga eddamba, yalina okusooka okumutwala mu maka g'omunene. Alina ebibanja n'ebibanja, alina abakozi abangi, nga Mukama kyalabye kyamunoonyamu. Mwesigwa omuntu agenda omanejinga eggwanga asobola okumanejinga amaka g'omuntu? Kyekimu sister brother, oli mu kifo ekyo nga tomanyi nti oli ku training, eggulu likutaddeko amazaago.
lyagala ko lya kuteeku limwe sigwa oboli mukuyomberawo wasalirawo magezi katonda jyagala okuteeka tagenda kutwala ekyo vola bisire bisinga tulota tugudde ebigezo oleto gudde math mukama kugamba ogudde ekinalo kye mukama kutadde mu makago nga yagala kulaba wobanga osobola okumanaginga makago then eyo egundiyo wobato sobola kubanga osobola okumanaginga then yagenda kuwa amaka olumu onyumu amaka ga yagala kuwa mulimu abaana gwasabira obufumbo agenda kuwa omwami ayina omwana wobato susse kumanaginga makaga boss wagalimu abaana abana bano bayisanga ababo amakano gayisanga agago nogayonjanga agago egandi badde gayonjeka then kiba kitegeeza nti tolisobola kumanaginga agago tolisobola kumanaginga mwami gwagenda kuwa kyovula bisere bisinga katonda atuyisawo omusajja yiza okubuli ku mulimu we oli ku mulimu ogwa wansi katonda akuwa akuwa training nga kampuni jagala okuwa obere CEO wayo oba nga yaga business jagala mukama akutandikire eginda wetaga okubeera ng'omanyi from the start omanyi engeri y'abakozi gye babayisaamu okiwulire we kibeera okubeera omukozi so that katonda bwakutuusa wali ku peak oleme kuboggolera bakozi oleme kubayisa bubi kubanga ebiseera ebisinga katonda wagenda direct ku peak n'atutuuza butuuzi ku top nga tatuyisizza wansi tetujja kumanya bulumi bw'abaana wansi we tuli kyovula ba katonda atutadde we tuli tusobole okubeera nga tulina bye tuyiga tusobole okubeera nga tubeera beesigwa era Yusufu akaseera k'okubeerawo tulabye tusomye ekyawandiko kigamba nti Yusufu n'aba n'omukisa mu nnyumba ya Potifa haleluya ebiseera ebisinga katonda alina watu tadde kati nzize ku muntu omugayaavu olw'okuba olina omukisa gwe maneja w'amaka gwe maneja wa kampuni eyo naye ekyo si kye kirooto kya katonda gwe okubeera maneja wa kampuni endala ekirooto kya katonda gwe kubeera CEO w'obulamu bwo CEO wa kampuni yo okitegeera oyinza okuba okuze bulungi w'oli omazeewo emyaka etaano myaka kumi katonda that's not the dream si bwe obufuzi bwe yakulaga katonda tiyakuyitira kufuga nyumba emu katonda tiyakuyitira kufuga kampuni z'abalala katonda yakuyitira kufuga kampuni zo ate ng'ozina mu mawanga mangi katonda tiyakuyitira kubeera awo ebiseera ebisinga tulemera awantu kubanga olaba ofeelinze comfortable era kyovalaba I believe katonda okujja okuleeta sinaliyo ya muka Potifa okwagala okwebaka ne Yusufu katonda yali ayagala kujjawo Yusufu mu kifo ekyo kubanga Yusufu yali afeelinzeso comfortable kubanga afuze bulungi mukama wamwesigisiza bina ebiseera ebisinga wetubeera ku mirimu nga batwagala nga batwongeza emisala ababoosi batukkiririzamu batuwadde obufuzi okubeera nga tufuga abakozi abalala we feel comfortable tugenda mu comfort zone netwerabira goals katonda za tuitako netwerabira nti tuyina y'okuyitibwa ate okusukuluma we tuli katonda kyakola ng'aleeta embeera era wayinza okuba waliwo wanantaba ng'ebintu badde bitambula bulungi boosi wabadde akwesiga naye wagolokoseeyo mu kapotepa wagolokoseewo delira aze nakyagalanye ebintu ne bakolerako ripooti enfe era saawa eza kati oluzinza omulimu okitegera why ku katonda yakikoze katonda akirimu kubanga lwaki ayagala akugjewo Plani ya katonda si kututala mu lugendo n'atukomyawo. Plani ya katonda si kutukubeera mu kifo kimu. Tali kubeera mu kifo kimu my idea. Okitegeera katonda wali waba katonda wabirona biseera ebirowa abantu ebi era kyovola ba munjulira nti waliwo wetukanga yes waliwo wofunidde emirembe n'ebirona ebiggwaawo emirembe ne givaawo era buli walabanga abantu obadde wali emyaka ebiri etaano esatu obadde ofiiringawo comfortable naye from nowhere akantu kamu ne kagwawo ne kajjawo emirembe ebiseera ebisinga eyo indicator nti ebiro bya katonda biweddewo awatali mukono gwa katonda tewabeerawo shield ye buli kimu kikutomera okitegeera era katonda watakwagala obeere tateekawo obukuumi bwe embeera etabuka nzize kugamba okitegeera tolemera mu kifo nga Yusufu Yusufu yakkiriza ebiseera ebisinga katonda nga natwala ku leve endala era asooka natuyisako mu training oba asoosa natutwala awantu abatategeerekeka tusangewo ba destiny helpers baffe oyinza okuba wali ku kyeyo katonda nakugamba dde Uganda nadde Uganda naye omulimu nobanga tolina awo wakati ate katonda aba akusuubira okusigala ng'oli mwesigwa Yusufu yasigala mwesigwa niwakwadde baamutwala mu kkomera yasigala yesiga katonda obanga katonda abadde naye mu nyumba ya Potifa namwesigisa kati Potifa namuwa obukulembeze bwonna then ye katonda yomu era wetubeera abeesigwa mu mbeera yonna ne wetuba abeesigwa oba mu mbeera eringa ekkomera katonda atufugiramu zabbuli kyavaagamba nti neebaza oyo
neba zoyo neba zakatonda eyandokola mu eyandokola mu ogonde mu kibuga ekiriko enkomera nti ebiseera ebisinga tubeera mu mbeera eriko enkomera naye katonda waffe abeerawo obulokozi bwa katonda bubeerawo era tufuula bakabaka wakati mu busibe mpaka bwatusumulula nga tumulindiridde Yusufu bamusumulula nze kugamba tewayitibwa kubeera mukozi wa mulala tewayitibwa kufuga ngoli muanda wa muntu mulala wayitibwa kubeera bosu wa bosu wamutegera katonda awo si weyayitira okubala kyekiseera tuve mu comfort zone bakyakozesa okyasula mu nyumba ya mulala that is not your destiny esi plani ya katonda si kukomyawo olwokuba wafunye omulimu kati olebedde ku mulimu myaka 10 oli wantu wamu no esi katonda bwetuweereza okitegeera katonda wetuweereza katonda wensi zonna ayagala okutambuza amawanga katonda ayagala okutandisa ebinene akaseera kwa training yawo kaweddewo kkiriza omukono gwa mukama okitegeera omukono gwa katonda ogwali ku Yusufu negumisa yonna mpaka bwe yatuuka ebirooto bine bituukirira nga alina kuba kabaka era baganda be ne bajja ne bamuvunnamira baamubuuza ng'akyali mwana muto gwe tuli kuvunnamira gwe tebamuvunnamira kati tolaba w'oli tewali pulaani ya katonda tenatuukirira gw'olaba waliwo abaakuvunnamidde mbadde ovunnamira bakamabo katonda alina baayagala okutu sema obubi ye pulaani ya katonda bayibenge mwetulifuga naye ffe tuli basika wamu ne Kristo tutondeddwa kufuga okitegeera so mbasaba abooluganda tuve mu comfort zone okitegeera katonda tukuyise kubeera assistant manager katonda takuyise kubeera mu nyumba eyo yokka katonda agala okuwa amaka agago okitegeera katonda agala okuwa obuvunaanyizibwa nga ofuuse kyakulabirako ofuuke ekyokulabira amaka ago muwala gwe gabeere ekyokulabirako mu society nga bagamba abafumba abafunye obutakkaanya nga bajjawo ofuuke n'abakyala naye ebiseera ebisinga tetutegeera nkola za katonda amakubo ga mukama sige gamu nagaffe wabula ffe kyetulina okukola kwe kumwesiga katonda ayagala tumutunulire tumwesige kyokka ayagala tuteeke obwesigwa bwaffe mu ye ye tumuleke akola omulimu okitegeera toyitiddwa kufugira wansi wa mulala toyitiddwa kufugibwa mu kifo kimu katonda akuyise okufuga eri amawanga okitegeera tuyitidde kubeera awo just Yusufu talina ngeri gye yali agenda kufugamu ng'akyali mu nyumba ya Potifa oyomba katonda lwaki bakugobya ku mulimu mukama lwaki wangamba nzijire Uganda ng'ate kati laba bintabukidde tewali ngeri katonda kirooto kya katonda kikigenda kutuukirira ku bulamu obwo ng'okyali mu nyumba ya Botswa nga bakyakusuza so bayina okutabuka abakusuza so that katonda afune space kati naawe tulina okuyigira amagezi nti lwaki katonda akiganyize woba omuweereza nnyo lwaki katonda aganyize embeera ey'okutuukako manya wabeerayo mabega wabeerayo plan emabega w'omuyaga wabeerawo okuteeka wabeerawo pulaani ya katonda ey'okutwala ate mu magenda go let us stop complaining trust in your God kwesige katonda bayibuli egamba oba mbeera mbi oba mbeera nnungi buli kimu akikulakula obulamu bulungi eri aba bamukkiriza okitegeere katonda ayagala kukuyimusa naye oyagala akuyimuse nga okyali bakyakufuga 24 hours Monday to Monday tulina budde bwa mukama bosi waakwetaaga katonda kyakola nga talina byagala okwogera naawe ebinene alina waayagala okutuula walabanga omulimu gwo wegufuusa ate okubeera nga tu pulaani ya katonda eri obulamu bwobwo okubeera ng'ofuga amawanga nga gwegukuziza kyakola ng'atabula nga bosi we yayina omutima omwangu nga gukaluba okitegeera so ebiseera ebisinga ate njagala okugamba tobonyeebonye lwa nkubeera nti munnange ayinoona nnyo ekirabo ekiri ku bulamu bwo muwala gwe musajja gwampuliriza kinene nnyo for your family That's why it's about kutegeera. Mikwano gye tegikutegeera, 'cause you are big.
Sengo manyi katonda. Sengo manyi choli mumasonga mkama. Sengo manyi katonda wakuita. Sitani ya kutia sovu. Chuvula aletu umuyaga. Omanyi umuyago. Sitani bata chatabaleta kumuyaga. My dear. Njaka chino chukubiremu. Ulimu challenges. Ulimu chibuyaga. Ulimu mulido. Oita mumunyanja. Kubanga the devil. Akutia. Sitani akutia. Namala akulekele mirembe mwakwogo ngenda musukkako kati ye chakola ngagambo wai katujja tukumira kanakana ngagame mize mukakumira mu bizibu kalate chimbi ifete tutegira chiche tuli masuga ya mukama tutunulide bizibu stani bya creatinga njagalovu sa masuga ili bizibu stani bya rota chitegere okuva no lalero abireta kozi akutia the devil fears you kubanga ali mugwe wa amani. Just because for us we don't understand. That we should take it at it to a money. Do you know who you are? To money. Katonda amani chichuri. Bible ye yogira chikubula mubo. Katonda yogira chiri ya magenda go. Katonda yogira chi. Echo cha yogira katonda cha yogira. Churi. Kati chambale. Chambale chikize. Chambale nge chambalo. Ogambe. Nse siri mwavu. Nse sato ndiba kubona abona. Sato ndiba kubela anga afugiwa. Sato liwa kubela mumbiri nungwe stani usaga. Uyambala ama onyugu. Baibe gama chabiri lulutala bazayo. Abaide amanya bazayo lulutala mwenyamu. Katonda abu zanyali nange. Katonda ayagalaba mwe gatako. Asolo kolomlimu. Goloko kumanye chichuri. Katonda simu sobia. Taresa chia subiza. Mle chia subiza agenda kuchitukira. Ile ugenda kuchidaba. Na elio ya kiliza. Elio ya goloko seneye gatako mukama. Elio yo. Ayamba dama nyige. Ebyoyo atambuli demu chakiriza anti chuli. Chicho kiriza kula mubo chuli. Katunda chagendo kufula. Chewela angi didako. Katunda chagendo kufula. Eche chiloto chuli na. No chikiriza. No chambala. Katunda chagendo kufula. Chiloto chicho ina. Nkusabio na kuruwa liru. Achikirizi. Chechuge gwe. Enembele yogira nemi kwane jogira. Ne background yewa mwe yogira. That's not who you are. You are what God says about you. Hallelujah. Thank you so much. I love you.